ya kakati bannange nsanyuse nnyo okubalaba mwenna. Ntwala omukisa guno okwaniriza owekitiibwa Bajjo kuba tomanyi ayinza okufuuka naye presidential advisor nafuka mukama wange. Abadde meeya w'e Nakawa alindiridde okulayira naye namugamba tojja kulayirira Nakawa, ogenda kunoonya division endala. Namugamba agende kulekana stage at least atandike kubeera meeya wa kulekana. Kakati kulekana stage oba Wabiduuku oba Kasokoso oba Kiwalimu oba Bwayise. Bajja anvumidde ebbanga ddene ampita bisaati anangira akasaati kange akamukenina naye nga nkenyumirizaamu kubanga nkaagala. Kati Bajjo yagambye nti akooye enkwe n'obulimba naki nemwaniriza nnyo. Naye okwawukanako n'abantu abalala mbeera nsirika nga abantu bavuma abantu. Sijja kukkiriza Bajjo omukwano gwange promota munnange ate nga y'omu ku bakulembeze baba promota okukozesa olulimi olubi oluvuma gy'abadde bakwano be kuba bali baganda be. Wadde tulina ebyobufuzi ebitugatta, tulina ebyobufuzi ebitwawula. Nze ndi wa NRM era mpagira Mwami Museveni ne mutabanyi we n'amagye ga Uganda ne NRM party ne government ye. Bajjo abadde wa People Power omu ku batandika People Power era y'omu abadde yeyita Foreign Affairs Minister ng'alinze naye kulayira government yabwe etwala ekifo. Bajjo yagamba ye Minister wa Information and National Guidance owa People Power, kati abadde Minister wa National Guidance and Information nga yagamba nti ekyo takugwako kalulu. So Minister wa National Guidance ne Information ino kubeera nga oli muntu mulungi nga tovuma abantu. So Bobi Wine muyimbi era nze ngenda kukyaza Bobi Wine ku radio yange naye mpagira music we naye siwagira bikola bye bya politics oba ebintu byakola kyekitwawula nenga mu ekitiibwa. Muganda wange nyinza okuba musingako omwaka waba ategedde emyaka gy'emituufu agamba 8 then awo mba musingako emyezi nga 6 wabanga emyaka emituufu yagitegedde agamba 82 era mbeera baabawe. So nze mu ekitiibwa ne mwagala nga muganda wange naye muwakanya nnyo ali ku ngoma ennene yepimira engoma ki enene ya president. Teyandiyepimidde president, yandirese ba president levels zaabwe emyaka 5 above bakubagani ekitega kyengamba. Naye ate Bajjo waba avuddeyo sagala akole ki avume Bobi Wine era Bajjo namuwandikidde ne mukubira n'essimu nemugamba olulimi olusi lulungi tovuma abantu tukwaniriza nnyo fe abawagizi ba NRM kubanze saaniriza Bajjo nga mukulembeze wa NRM naye mwaniriza nga omu ku bawagizi ba NRM. Bajjo babadde asinga okuvuma. Bajjo abadde buli lunaku anangira ekisaati naye kati wemba nina saati yange nga sirina gwe nabba sirina gwe natwalira mukazi we naye nga nze nina kasaati kange yandibadde akawa omukisa n'ekitiibwa n'agamba kasaati k'omusajja kalungi oba yaninsabyeyo akamu wemba nina kuba nalina bubiri akamu ne kabula ne bangamba bakalabye mu mmotoka ye. So sanga yandinsabye n'angamba nti mwenyi mpayo akasaati kamu mufo okukatwala obutwazi okitegeera. So bye byange naye tumwaniriza nyaniriza nnyo omwami Basajja Mivule bwadde n'ensolo nkambwe oyo wakabi oyo professor is very brilliant musajja mugezi nnyo ate ayagala nnyo eggwanga lye. You see, when you love your country tewali kintu kyenjagala nga muntu ayagala ggwanga lye. Basajja Mivule is a very nice man, very nice. Simanyi oba mukimanyi nti musajja mulungi, very good. So is an effective mobilizer. Kati laba squad ng'olina Basajja Mivule nga team captain n'ogatako Bajjo Alifunsi Anderea gemanya g'amatuufu mwami Alifunsi Anderea Bajjo okuva e Bajjo yali mukubi wa matafaali kati mugaga promoter kwaze namujja Bajjo ng'akuba amatafaali nova ku Bajjo n'ogatako mukama wange full figure oyo w'amaanyi oyo wayita abantu abeera nga musi kati wetumala full figure n'ogenda ku mukama wange omulala Buchaman oyo president wa ghetto oyo boss wange Mr. Buchaman. Then na mukama wange omulala Madam Catherine Kusaasira owakabi abo bonna abantu bakabi ne mukama wange omulala ye Moses Sali. Kati wange ina squad yeyo walayi Kampala bagenda jikuba ku ttaka abo ba boss bagenda kuba buli omaja okwata division emu. Nze mulimo gwange ngamba yamba konti tuyambeko wano kubanze mbabulira amazima siri mukulembeze wa NRM ate siri mukozi wa President Museveni naye mpagira President Museveni ne mpagira ne government ye. Kati era njagala ku nsonga eyo nyongerezeeko nti abantu abajja wano okubayamba
ngenda kugalawo gate sikyayagala abantu wano kubanga abantu mujja kutandika kupangapanga wano ebijulizi waliwo ababadde bapanga abasajja oba babayita abaani waliwo omulala bamuyita Isma omulala bamuyita Saalongo weeyo Gayaza omulala ye nina amanya gaabwe era kiseera kigenda tuka ngenda bawa interview balina omukyala gwe babadde bapanga nti yayingira wano abakozi bange ne bagezaako omukwata naye wano waffe kamera zijjudde buli wamu so bagamba nti bakitongole kya byakwerinda era ekisimu zaabwe tuzifunye tugenda kukola ki kubanoonyerezaako so nze sikyayagala wano kuba ate nze waliyo ku gate ninawo abasirikale bange ab'obusaale buli ajja bamulaba ate nga office kange mukalaba katono mulimu abantu basatu so tewali mukozi wange ayinza kukwata kuba kubakira muntu taliiwo bano abantu abali wano bona babuvunaanyizibwa omupasita omulala naye musumba so bantu babuvunaanyizibwa tebanywa njaye tebanywa asigala so ngenda kugalawo enkola y'abantu okwaniriza abantu okumala gajja wano tibajja kundaba njagala akuba essimu eno si office ya government eno promotion agency naye mu promotion agency mulimu omuntu alonda ali registered voter mu Uganda ate nga citizen ate nga asasula omusolo as of last year nakulembera abantu okusasula omusolo mu class yange ya middle income ya medium taxpayer so I was the leading taxpayer in medium tax category so ndi muna Uganda obuvunaanyizibwa contributing kukula kwa Uganda sifuna musaala gwa government oba gwa kibiina kya party so omukyala Lususu wajja wano n'agamba nti yazze owa Balamu n'amutamuwa budde bungi wajja wano n'asangawo abantu abalala 10 nga batudde awo kati yayagala muwe budde bungi VIP eno office ya RDC ya mukulembeza wa party oba ya president eno office kano ka office kange nkesa sasula biru za wano so munoonya abakolera government mama Lususu anti Lususu Fiona agende mu bakama bange aba government byateekawo namugamba waba abeera nansana mukama wange Buchamani ndowooza abeera mu kitundu ekyo oyo waliyo ne mukama wange omulala oba noonye boss wange full figure awuliriza ebizibu bye mumanye office ze mulina okugenda mu nze siri mukozi wa government naye ndi muwagizi wa government ate sisasula musaala munoonye ba boss bange abemanyi nze reporting abantu balala bakama bange beebo owekitiibwa ennyo Buchaman madamu Kusaasira madamu full figure kati muzeeyi wanaaba asiimye n'atookako ne mwami Alifunsi Mukasa Bajjo n'amugattako ku ba presidential advisor era naye nja muvunamira naye nali nganye omuvunamira nti meya nga wa people power nti meya wange nali nkiganye namugamba wano tetufugibwa abantu batali soba bajja tali soba gw'omulaba ali soba gw'omuntu ali soba osobola okuvuma abantu bwe bakuvuma bulijjo penge ne Isma Alumbye bakola chemical bayita chemical ne bawayiriza ne boogera kino na kiri nze wali ompuliddeko nga mbaddamu nze ne Facebook ngendako olwenjagadde mpostinga nendeka niwe banvuma ebivumo ebyenkana trailer za container zekawusis neno interview abagira abawo bennyini awo bajja kuvuma so nze sagala sikiriza na muntu akola ki avuma abantu kitegeeza ne bajja wayiriza no tawayiriza waddembe naye yagamba nti Azamuli oyo tasirika bajja omanyi tasirika alinga full figure omulumba akukuba head on kitegedde naye nze atenze bajja njagala bajja promoter omugagga landlord because bajja is a landlord emabega awo abali n'ennyumba gyasulamu emuyenga nga ya $4,000 n'agamba nti amaze emyezi 3 nga takola ki tagisasula naye ensonga zina yambuli yangamba nti twayitegese ebivulu byaffe government yamwe netuyimiriza okukola tetukyakola so oli landlord amubanja mutwalo gumu 2,000 naye Bajjo naye landlord ayina amayumba ge emakindye bunamwaya naye nga ye ayagala wali sekiwa sulamu mu kigaggawa emuyenga tolowooza muntu obwavu bwe bwamukasa okwegatta ku president no si bwavu kubanga ayina amayumba ge waba mwavu lwaki tatunda amayumba ge he's not poor. He's not a poor man. He's a very, very, very still rich. Ate nekirala tanafuna sente. Gwe mwabadde naye mwamulabya alina sente Bajjo abane sente tabaze basuulira. Tazibawa bulijjo. Tabayita kuserena n'abayita n'abawa buli omwe emitwalo 2,255. So Bajjo talina sente. Bajjo tewali ayinza kugula Bajjo. Kakati kakubuuzi. Kati Bajjo omugule ayongereko ki? Kujjako okubeera nti mobilizer mulungi wa wansi.
naye people power yafiiriddwa kubanga Bajjo amanyi n'okukwata eryato n'agenda ku kizinga era nze manyi batudde obufofufu bateesa bano ate ababega atya Bajjo kati Bajjo ababega omukubi w'amataffaali abeera mbega Bajjo yasomanga naye ng'akuba amataffaali ge nze bwe mujja Bajjo okujja wano nga ngeri gye babeera emukono nga alina akasajja akagema enkuba ke yabeeranga nako kati akasajja ako bwe nabeeranga n'ebivulu Bajjo nga ajja n'akasajja katono we kati nga kajja ne kutiya nga kirimu obukuta bwabusa obugundi buno amapaapaali obusigo bw'amapaapaali mbi bazegema nkuba bwe bamalanga omulimu gwabwe ne mbawayo asatu naye nga Bajjo yeeyita maneja wani wakagema enkuba yali maneja wakagema enkuba bakayitanga sani linnya lyako kaani Siraji Musinguzi actually okamanyi kitegeeza nawe okagemera ku nkuba ku radio ku TV yamu keka Siraji Musinguzi nga kalina ekikofiira kinene ddala so bo ne bajja e Kampala kwanza nali nzimba ekizimbe kino nga Bajjo yampa mataffaali Bajjo ng'akola omwezi milioni nga 4 mu mataffaali ge so avaayo natandika okukola ki emyoleso Bajjo yategeka omwoleso gwe ku Old Kampala kati omwoleso ogwo ne bamusuubiza nti gavumenti egenda musupportinga neta musupportinga Bajjo agamba nti yateekamu obukadde bumeka 5 Bajjo atandika okuyomba agamba nti mukulembeze nsaba mansasule sente zange ng'ayita mu mukyala Mary akyambadde sente bazimumma President agamba nti kali engeri gye musajja gy'atubanja sente nti omukoleso gwali wanti guli wano n'ebbaluwa ze nga Bajjo azirina zonna gavumenti negamba egenda atandika omusasulayo ki ku sente nemuwayo obukadde omwaka guli oguwedde ogwo ndowooza yamuwayo obukadde bwali 10 oba 15 kati naye ng'ajjukira yali azimba amayumba ge n'amaliriza n'agulako neyo emmotoka etayitaamu masasi eya white gy'avuga n'akola ki n'abeerawo kati bano abantu ab'ebbali bagamba Bajjo bamusasula Bajjo bamugula Bajjo bamuguza obukadde 5 simanyi mpozi nga omanyi abantu bagula ne kakati waliwo okugula ng'ogula tanka etatambula etalina bijegere naye ng'ate tanka yakulwana mu nsiko kakati ze tanka ezizirwana ezitambula nga tezina naye kakati nze Bajjo engeri gyatwegaseeko tugenda kukolera wamu okulaba nti yes tanalangirira singa Bajjo alangirira nze nina embuzi yange ngenda gimuwa ate ekya rent musajja mugagga afune ku bintu bye kimuwa atunde yes amugagga nnyo Bajjo mugagga kati nga gwe yamuleeta mu Kampala ayiga ate emize gy'okwemula n'okuvuma abantu nze sagala kuvuma naye okwemula simanyi oba awemula naye ng'ebigambo ebyokuvuma kirabika gwe mulimu gwe gw'omu mutwe so mwe abamuvuma mumanye nti gwe muvuma nga we muyina lumbuye n'epengepenge mu kuvuma naffe kati twafunyeeyo squad tulina nina mukama wange presidential advisor full figure mwami Bajjo we banegatirwako mukama waffe ddala asingira ddala kati agenda okukulira ebyobulimi n'okujjugoba obwavu mu maka mwami Basajja Mivule mujja kubawulira you'll understand those men they are not easy subject kati oyo Bajjo ne uncle wange Mivule ne full figure mugira mubateekako bukatuni obwo nti bambadde ebiteteeyi bakoze kino olwo akatuni ke bakoze nga Bajjo yambadde ekiteteeyi nengamba naye bano abaana Bajjo yambadde ekiteteeyi atudde ne full figure atwana agirize bwati nengamba Bajjo n'akateeka ku peegi ye nange nenkajo nengagamba this is very lovely very nice kabadde kalabika bulungi kusinzira kyemubadde mwagala then wayivuddewo akalala nga Bajjo yambadde ekiteteeyi ne mukama wange mukulu president w'abantu ba wansi Mivule nga naye yambadde ekiteteeyi so nawo kabadde kakola ki nagambye it's okay mubulooza bambala biteteeyi bo bali happy oli bagenda yasabye pick up mwami Mivule tebanamuwa sente yasabye pick up emuwerekerako ng'eriko abalimi n'emmotoka ennene ng'eyo eri awo yange no si kirooto kye akidizavinga kuba kati nze kapere bwe mbanji irina eyo emmotoka ye lwaki tafuna 2 no waba tali relevant mwani mukozeeko interview is a very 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 intelligent highly intelligent young man otugambe mukwano goli ageme enkuba naye tumusubire okubanga Siraji Musinguzi simanyi oba kaafa oba kakyaliwo simanyi naye ng'awe kali kasajja k'amaanyi nnyo okiraba naye nga Bajjo yali manager aliwa no president wange mulala no
kati obi mixinga Siraji Musinguzi is different from Mr. Musinguzi Abitex. Oli bamuta Abe Abitex Musinguzi oyo president w'ebivulu atenga ye founder w'ebivulu mu Uganda kitegedde mu bana Uganda kwanga twalina tamukati then Abitex nakola ki era nze mu ekitiibwa nyo is a very big man, very important man. Mweta mumagala mwenare Wana basimye kati mwenare mubakako okujja Bajo waba yasazeewo nti ajja alangirira akole ki ajje okitegeera agenda kuwagira President Museveni bwoba wagira President Museveni yani pa profile ye is who is the founder of NRM party, is the chairman of NRM party, is the founder and the chairman of the revolution of Uganda, Liberation Army ya NRA. Ate ye president atawangulwa. Tajja kuwangulwa ebbanga lyonna ly'anaaba ku ntebe. Ate wabeeranga awulira nti akooye mu katono. Tulinawo substitute. Yafiiriddwa. Namwe mwafiirwa Big Eye. Byavaayo njagala kyogere mu kamera kyogamba yavuddeyo ngata nakingamba mukubire mubuuze kamukubire omanyi zisagala kusala bigambo saagala muntu asala bigambo baba kuba omukira gwa Big Eye ani nga bagukuba ani Big Eye asobola okuvaayo kati ze kamukubire mugambi Big Eye tasobola kuva mu NRM tasobola era njagala nkimubuuze Big Eye nkulamusiza nina abamawulire mu office yange bangamba wava mu NRM kituufu wava mu NRM ati mbuuza gwe babuulire wavaamu oba tewavaamu tasobola kuvaamu very good oyo muzzukulu wa NRM so tasobola kati mwabalowooza nti yavaamu mujja kuba bulungi ate lwaki mumusasulira ennyumba ono omusajja w'amaanyi temuzanyira ku Big Eye w'amaanyi is a superstar eriwa mukyalo wa asula mu kyalo kyawa kakati waba asula mu kyalo kyamu oba mu kiki Big Eye njagala bano babuulire bagamba osula mu kyalo woba osula mu kyalo osula waabwe tosula wamwe yes so wademba okusula waabwe okyabanje nale mu bato gibanja agibanja ate bamusasula tebamusasulanga ebyakoti byakomawo ajja kuwaaba kati ebibakwatako mugende mu munoonya ababuulire wamasebo kiwedde endowooza mbadde n'abaspaaka NBS bukedde nani BBS Galaxy ne Radio 4 so katemuddamu kusala bigambo notavangako mu NRM naye abanja ate kituufu kyabanja era ngamba babosi mbasaba lindako kanjogere babosi mbasaba Big Eye mumusasule akalubirizibwa emirimu gye gyesibye ayina faamu ye ayina ennyumba ye gyazimba ayina n'ennyumba gye yasasulako ayagala sente mumusasule Big Eye oyina kyoyagala okwongerezaako bas ekiwulidde kati mukubire essimu omubuuze mbadde n'abamawulire Karo Roni ono omukyalo ono wa Bukedde gwe wayagalanga bakuyitani towogaana tewegaana bakuyitani mbadde nabo wano ne mbagamba nti tebeekanga ng'ofuuse senior presidential advisor of all advisors kitegedde Minister of what? And what? Breaking news. Okay. Ngenda chikola. Then ekirala Minister of Integrity. Aneda sebo ennyumba gy'osulamu emuyenga y'eddoola 1000 tebakugobaamu olw'okuba nti wafiirwa sente zo z'obanja. Nedda sebo yogera amazima njagala yogera amazima tebakubanja mutwalo gumu mu 1200
n'amabanja. N'amabanja ga business, n'amabanja bezi. Ndi bamugula mu nnyongo oli musero. Kala abiwulidde byonna era ne Ronnie abiwulidde mulina kye mubuuza Minister of Integrity. Minister of Integrity and mubuuze buuza. Kala akubuuza. Karo yogera buuza ha? Architects omuleta ddi mwene aleni. Yogera gwe yogera. Architects omuleta ddi mwene aleni. Bano bagambye nti olina bizinesi y'otanulu eziwererako ddala emukono ez'amatafaali nga bawakana. Kibabuulire. Mbadde muwakana ki? Bakubuuza ha? Kati oli wa NRM ddala. Temuli. Gwe wizo. Kasima, exploiter, natetuwaka, yuza, wankwe, tali serious, ali mukuzi yeo saba yuza makusuwa biwani. Neko lasi nijamule dola jioni ya nidala beni. Lasi biwani yapu nijamule dola jioni. Yes. Ajabu fulo muta mimba yozetu wanayogana. Wanayogana wakano mwa change katajira makoya alimana chali makorera. Chogamba tagenda wangula kuwa president. Ombele walifuka president ndiyo tonda. Ote wagamba bakutemeko omukono. Ade bintu bisatu. Wana bako mukono. Soka kwetonda. Ekyoke bandi mako mukono ekyokusatu mpanga angukire Kongo. Kati lwaki wali onvuma ngovuma ebisatu okwagira Museveni? Uri muzimu kiri kibuga cyari cyandogaloga n'ebikuba. Yari cyanyesa n'ebikuba n'empenga kati kuba yawiteko kuvubende kira. Naye kye kyakuzibudde amaaso. Kyazibudde amaaso kubanga fibo pawanda inafrika kutunda kaadi batunda kaadi milioni 15 ababafere. Okubira abandi kampeni basaba milioni 8. Eri bizinesi yabali balukifa nawe tongamba byali. Bakumye ne kaadi. Tebanyine kaadi. Banga ne budget kwagala nnyo abantu bakwagala kaadi yetwa milioni 15 omanyi. Ekifoosi yetwa amafuta. Ogogunyanga kuba kulanya zakanye mu ngakwe ntwalo nkabe nkoma. Ebiraga ya change. Kale sewa. Kale basimye tweyanziza nnyo sewa. Anti kati nze oli mukama wange. Ogambye oli Minister of ogambye ki? Ogambye Minister of Integrity and Charity. Kati eriyo bade minister waki? Eriyo bade minister waki? Minister of Information and National Guidance. National Guidance sibe batekamu empisa mu bantu. Naye mbadde nkusaba basonyiwe tobavuma baganda bo. Kale sewa. Kale. Kati oba ovuma oli wa Dembele oli musajja mukulu. Mukazi wo wuuno. Kabotongo kale bye. Kale sewa.